Of course, sikikkiririza nti yakoze yakola kikyamu omwana ne taata we. There is no problem, of course. Naye nkugambe kiri kye baazimba ekya no tolerance. Bani abakizimba? Nupu yazimba ekintu. Wenenano wa NRM olidde wenkyazo wa NRM wali adda wenjogera ku nsobe za Nupu wali oli munyampi boss wenkyazo wa NRM walya wenjogera ku nsobe za Nupu oli munyampi wenjogera ku principal halalalalalalala kasajja gwe oli mbega amangu ago kakati kye baazimba mu bantu baazimba nti Nupu tesobya, Nupu tegambwako, Nupu tebuulirwa. Kati ze sisobola kubeera n'abakulembeze nga nze Samuel Kalungi Obote ina dizinga yaffe to sisobola kubeera mukulembeze atali ready kumpuliriza oyo taba wange tufaafagana bufaafagana kati oba lwaivu tufaafagane twesimbira amagwa tutandise ogerinnyiramu ffeffe nnyini baategala ndi mine kati batandise ozirinnyamu kyobala nti Bobi Wine ekifaananyi yabadde akyetaaga era Bobi Wine yeeseetinze tolowooza nti yabadde mistake anti gubuulidde nkugambye nze nalabye ebifaananyi omukisa gwe nnina nti nze I don't look at things the way you look oyingirira ddala munda ebifaananyi nabira nze omuntu gwe saagala bwe musanga atudde wano nze nvaawo notulaka tebaka yes bwe ntyo bwe nkola era bwe mmanyi omuntu bw'alina okukola bw'abanga ddala kyayogera kituufu nga tazannya bintu bya Napoleon ontegedde ng'azannya ebyaddala bwe ntyo bwe nkola ontegedde nti nze tosa kuŋŋamba mbu baatutuuzizza batya fe emirundi mingi tugera mu kyaki mbu kyaki yeyakaseetinzaako tewali kyaki yakaseetinze tewali kyabaddewo. This was on the script. Makati gani ati Bobi ye yakoze script ye kuvaawa kubeera ddala waka kubanga yabadde akimanyi mbu nagambye politics gwe tulimu kati bamuyita politics of news takyali politics of ideas, politics of vibe. Otegedde Bobi Wine buli lwatabeera mu mawulire ekiza problem ontegedde kati ku weekend eyo jjukira kamiliyoni yali azze yabadde yakakoma ng'abantu bonna bakamiliyoni oscrollinga ku TikTok wa kamiliyoni era si musanyufu tugenda mugendako anti teyawangaddeyo ate yawangadde ekifaananyi olwafulumye okyasobola okwogera ku kamiri nkozi yakomawo si Saturday ensi yonna nefa kugundi airport yonna neggalwa ekifaananyi kyafulumye Sande ku mazaalibwa gwe tomanyi kyekyabaddewo ku Sande ku mazaalibwa afuna ssente omuntu atagenze ku ssomero bw'agenda n'afuna ssente n'agaggawala natandika okukozesa abaasoma bwe batuuka ku mulimu bamuyita boosi era byayogera bikola nnyo amakulu okuti tubalabudde nze kikigenda okunnuma kyokka ebbanga ddene tubadde tujja tubalabula nga batuyita banyampi batuyita byonna byebayagala otuyita batuvumye otegedde nze ebivumo kati bikyannuma nakunnuma kuba byayisukka kati obuuza gw'oddamu n'akubula onaakuvuma kino n'akuvuma kino n'akuvuma kiri naye ng'ebintu by'omugambye from the bottom of your heart and from the experience you have and from the books you have read and from your own experience and the history ng'olabira ddala nti by'omugambye byebituufu kubanga kati abantu nganze I don't work for government. History egambe etya? History is very clear. History repeats itself. Violence is paid off by violence. Yes. Violence etambula na violence.
ba Museveni mu myaka gy'ensanvu mu gumu batandika okulwanyisa gundi, batandika okulwanyisa omusajja gwe bayita Obote. Yali Amini. Museveni yajjako Amini. Bamulwanyisa. Era ye Museveni akyogera lunye nti gundi bwe yajja Amini bwajja bo batandikirawo mulwanyisa nga yakatuula tebamuwayo kakisa n'aka asooka atereze eggwanga kubanga baali tebamwagala okyegedde baali tebamwagala era ba Museveni abo bonna ne bagenda amannya ga Salimu Sale ga gundi ago gonna gava ku oyo batandika okwetumatuma amannya ag'Ekiyisiraamu nga bagenda mu nsiko, they represent themselves as Muslims nga bambala amakanzu n'entalabuusi ne salaamu nga bagitoola ng'ebigendererwa byabwe kulwanyisa Amini. Era ne balwanyisa Amini bo batandikirawo okulwana. They did not pay. Era Museveni ku bantu batateeka na mu history we tayagala kulaga nti Amini was even once a president. Bamwogerako bibi byerere naye ng'ate ebintu ebisinga bye tuyimiriddeko bibye kyova olaba nti ng'omanyi Uganda bayandifaananyi nga tetwagoba bano bayindi kyate twabakangamu because already bo baali basikidde ekibi ky'abazungu kye baatulekera ekyapaside kuba apaside wano mu Uganda yaliwo abantu bo kye batamanyi nti wano apaside yaliwo bulungi nnyo abantu boogera ku South African apaside but apaside yali mu Uganda nayo yaliwo. Abayindi bano ne bakisikira kale abayindi ne bakisikira kubanga abayindi abazungu be babaleeta kuno kuzimba lwekola ki kuba abayindi be baali bakolera abazungu abangereza okyegedde kati n'abaddugavu nabo nga balina gye bali kati nga abaddugavu abayindi be basupervising abaddugavu nga babayisiza ddala bubi era ne babaawula omuzungu teri muzungu yabeerako gundi Old Kampala oba Katwe oba those areas abazungu babeeranga Kololo gundi eno Kololo Naggulu gundi Mengo Ntinda batuuka Ntinda tebagenda nnyo Ntinda byali bikyali byalo but Naggulu gundi eno Munyonyo these sides nga abazungu gye bakola ki gye mu kibuga Makati mu kibuga temwali mu muzungu mu kibuga mwali mu bayindi bo bano bettaniranga nnyo Kololo Naggulu kati bano jjukira mu kibuga mwavanga emisolo egibalabirira eri kati bo bano abayindi nga bo babaamu awo ate n'abayindi nabo ne basindiikiriza ate abayindi obamanya ate bo babalalamu mu kusosola kakati ate bo ne basindiikiriza Abafirika ne babazza eri Katwe bananyini nsi byowulire ebyo nti Katwe kyekibuga ky'abaddugavu okwo kwe biva Katwe kyekibuga ky'abaddugavu era Katwe yagenda egaziwa yekola owino yekola bino byonna that is all Katwe ontegedde nkufuna okyegedde bulungi nnyo but think about a situation senga Amini didn't chase them senga biralamu I'm telling you because what they did bakozesa theory enzibwe nnyo eri deceptive bwetyo nga balimbalimba abantu nti Omufirika tasobola Omufirika tasobola Mufirika asobola okukola business biki byasobola okukola okyegedde kati bo nga bakulaga nti but they only denied them chances baba mukisa ogwokubalaga mbu basobola nabo okukola kati omuntu omuwadde mukisa kukola n'akola ne basalawo batukozese kati ne balaga nti Omufirika tasobola alina kukozesebwa bukozese kuba ettaka tewaliwo yaligula it was all gifts kyokka nga ate bwe baamala okugenda nga bamaze obbagoba ate bo bagenda ate bo babasasula obanga olwo ate babasasula kuki ebizimbe byabwe bitya babizimba waabwe babijjeko babitwale egundi India. So now these are all the issues ne bwolaba olumu twogeza obusungu nti waliwo ebitunyinza bingi kati teri kisinze kutuleetera buzibu ng'abantu bannaffe abaddugavu bannaffe betuwangaala nabo ku mizigo gye gimu twekolako nnyo obulabe okubanga kati ate batandise okutukolako obulabe gundi yayimba n'abyogera ani Lucky Dube okyegedde nti the enemy will stand aside
Otegedde. The enemy will stand aside and watch us kill our own brothers. Tubiwulira. Kubanga fe enemy yatulekera ebintu ekisoka yatulekera demokrasia ekyokubiri n'atulekera politics ye nadda ebbali n'agaa kati mwekubi politics ono twekubiramu nnyo ye problem tumugyewo anti talina kubaawo gwe mu Qur'ani mumusoma kiki osinga okwekitiibwa mu nsi muno Qur'an si Allah Allah mu Qur'ani kikiruddawo obusosoze mwekiri mulimu politics yalekawo president twalinanga bannabbi kyekyo goza bannabbi baafa webali nebebogera mubiwulira tuwakanya biwakanya mubavuma buvumi Obote muvuma bavume Katonda akyaliwo nakati era akyakolera mu bantu era akyayitira mu bantu n'ayogera nze bino bingi kati tewali ansasula naye nkubuulira ebintu bye nkugamba wano ebimu obirabyeko mu myaka emitono nyeegi oba egi etaano toyogedde mingi anti nkugambe mu myaka ene bintu nze waliwo tugenda mu etaano sitandikidde kwogerera wano nze natandika okwogera nga njogera na famire yange otandikira eyo nga tunyumya mboozi nga bwe tutudde wano nga tewali kamera gamba kino kifu butuna akigendako kifu notandika okuwakanya gwe kenyini ontegedde nga nti kino kifu kino kituufu nze bwe nagenda ku university nali ngenze soma bintu birala nensanga ekintu bakiyita community development nokyusa nenkyusa nensoma community development because nali nsobola okusoma law baali bagimpadde enkumba ne Makerere government in 2 universities it wasn't government. I was going to prepare for myself. Saita bulungi nnyo okukola batugamba mbu akasozi enamba esingawo obungi government yegisasulira. Well, it's usually, I don't think so. Kiyinza okuba si kituufu nakyo kubanga nze si ekyo kiyinza okuba kya bulimba. Weyogera ku politics njagala tutandike mpola mpola tutuuke we tulaga. Omukulu Council Nalukoola ya meetingako Mpuga temapuga twamwongerako ebyebitaano kati bamugambye kati alina 6 bayongeddeko abaana bavuma Nalukoola olw'okumulaba n'empuuga kakati that is where we are kyeki kyenagamba ekya deceptive ekyekisiru nti tulimba tuddira ekikyamu ne tukibrandinga kifuuka ekituufu ate ne tuva ku kituufu ne tukifuula kyo ekikyamu tewali buzibu nze ku miitinga naawe kasa tubeera nga tuli mu public tewali buzibu ne bwe tubeera tuli mu secret yes ate awo tujja kwebuuza muteesa biki gwe tolina kumanya kyenteesa nkufuna let me tell you mu nsi tetulina kweteeka abantu beewadde nnyo obuvunaanyizibwa obutali bwabwe Bobi Wine yabadde yayogera n'empuuga is not your business baagala okumanya akaama ke badde amukuba that's not your business it is his business nkufuna ontegedde bulungi nnyo that's where we have a very big challenge nti abantu beetadde ku mirimu egitali gyabwe abantu beewadde emirimu egitali gyabwe kyekyadde kivumya Council Nalukoola kwe tuba tutandikira awo ekivumya Council Nalukoola butamanya mbuki abantu bano abamuvuma nze namuvumye abantu abategeera nga gwe wamuvumye ng'ate mwagaza ki lwaki tewamuvumye mmanyi bye babadde bateesa exactly kati bano abantu we have very many idle fools they are idle they are fools so they fool themselves after fooling themselves they want to fool the public okitegedde kyengezaako okugamba there is no problem mu politics ne principles za politics zennyini okitegedde tewali wetugambira nti oyo tojja mu miitinga ezo empagi nkyamu zetuteekawo ezo empagi nkyamu kubanga politics wakukwana mpa akalulu nze nsobola okitegedde nze nsobola
kubanga empapula zaize zino nze ngenda okukola nga ntuse mu buyinza bino si bye twagala twakwana kati bemukusanga eri ng'onvuma nze ogwali wakugamba nedda awooli wakyamu nze kiro kyebadde ntegeeza politics wakunnyonnyola kyobola nti ba Museveni yatandika okulwana mu 7 naye yawangula 86 emyaka egyo gyonna they made so many mistakes 5 mu nsiko gino 5 gyoyogerako gye gya Museveni ye kennyini ontegedde naye waliwo emyaka emirala gye yajjira mu Fulonasa yajjako mu Fulonasa yajjako kuba be bajjako gundi be bajja ne sabasaba ezajjako ani Amini be bajja nazo ezo nga tetuzoogerako anti twogera ku 5 gyo anti kubanga kati gino 5 gyali gije nti Museveni yagenda mu nsiko najja bw'atuukawo nagenda okulaba nga tekiggwa n'addayo n'akomawo n'addayo nga yeteekateeka n'alaba nga kibulamu paka lwe yaddayo kyova bwe yajja yagamba this is not a mere change of guard kubanga before guard zakyukanga bukyusi kyakati Tito Kero twayalimu guard ne zikyukamu awo ne bagamba ne balangirira oyo president yazze oyinza okuba abantu tebamanyi history Uganda yakafugibwa okuva 6 mu emeka mu 3 okuva 6 mu 2 yakafugibwa presidents 9 naye ng'omu ku abo presidents 9 yafugidde emyaka 3 mu emeka mu 5 agenda mu 4 gwe ki ekikulowoozesa ekyo lwaki olowooza nti nno Uganda is short of presidents because tulinawo n'ow'emyezi waliwo n'ow'ennaku kitegeeza ki nti bali balemerera okukola gavumenti ekyo kikusomesa nkigamba it is not about fighting it's about being ready to create a government. Museveni yajja ne strategy exactly kakati tosobola ne bw'owangula olutalo n'oluteeka wali nga tolina buwongo bukola gavumenti tolina answer olimba you are wasting your good time ne bakuwa entebe ne bagikuwa bubi ne bagamba nti yiyo tutwalemu anti ekuzitoowerera because it takes a brain to create what we call a government. Tulina kukolagana n'abalabe baffe tusobole okubamanya munda n'ebweru. Kankubuulire abantu mu nsi balimu ba mirundi ng'esatu naddala mu political circles waliwo abalwanyi ba fighters be bafuutu soldiers ontegedde abamakulu gaabwe gakoma mu lutalo amakulu gaabwe olutalo we luggwera kati kankubuulire ekintu kansooke nkubuulire type z'abantu fuutu soldier oyo wawansi tuli mu mbeera zino eziriwo abookubiri ba technocrats kati tubabalembwe be balubongoya abo technical people abookusatu be bayita ba fenders fenders not funders but fenders naye nga tebakola omulimu gwa kufandinga bo banoonya be bagenda ne balobinga tuweeyo emundu 5 tuweeyo bagu era bo tebalwana tebabeera mu nsiko babeera mu kuswaggula olutalo olutandika bo nga balinyinyo nga bagenda mu Bungereza batandika kuweereza era talinnyako wano olutalo lumala kuggwa ate n'akakasa nti ddala tukoze tutya luwedde n'alyoka Yesolosa n'ajja mugenda okola omusajja abadde bweru w'eggwanga anti ate nga ye prime minister nga babagamba ono temumanyi kyabadde akola temukimanyi asinze mmwe mwenna antegedde olidde ebigambo ti ate ono mukubireko engalo ez'enjawulo kati mmwe mwekubako eno obwama ne mugamba abafiiridde ne mu nsiko abamu n'amagulu agamu tekuli bakuba essasi mu kugulu oka musajja yakoze oyo kale tumulabye abaana be bajja boogera luzungu tebamanyira Luganda hallo ekipaapaala enkoko epaapaala okyegeza kugamba mwekubira obwama mu nkukutwe nga kiki ekiriwo ng'amaanyi gaalina n'okumutuukako obutuusi
oyinza okusiitaana abamukuuma ng'oyinza okukola kye bayita okusiitaana be bakola strategy be bategekera olutalo be balusagula ndowooza now kitegeeza ki nti twetaaga everybody kati gwe teweekonvinsinga ng'oli mu mbeera ya lutalo don't convince yourself nti weetaaga bafuutu soja bokka n'abalala tubeetaaga ate nnyo kubanga bo ba mugaso nnyo bo babeerawo mu lutalo ate ne after the war teri fuutu soja agenda kukugasa mu palamenti teri ate kati be baliyo anti enkugamba nalukoola we yawangula waliwo fuutu soja yali ateesezza naye nga si be basinga oyiwawo omubiri baguyiwawo bagundi bo bwe babakwata babonalebozi babakwatira ennaku ezi 2 bano babakwata myaka babeerayo ate bamukubira ddala bano bahonale bakuba basiisiriza ajja alemala bulemazi nga takulaga yadde ebbwa kozi nyanzi bamukola batya ennaku 3 ng'akomyewo n'emigo tebamukubamu yagamba olwabutandika omukuba n'awaayo bafuutu soja yagamba bali bantandise awo nagaye wanyiwaawo bubamukuba embooko nebamubuuza bwe bakuba embooko baali nga bakubuuza ki bafuutu soja n'okola otya nemba bagamba nti badde muki mulayi nengamenyi soja gundi abo benjijukirako bo babeera wasimanyi bulungi naye babeera kawempe namba zaabwe zina zizino ne baba kimwomwomu paka munda ne baba tebabakimye bajja kubakima ku tayimu yaabwe kubanga tibalina trace omanyi kyebalina trace nti just in case wabaawo kizibu bamanyi who to call and who to trace agamba bano abaali bekyanga kyanga bayinza okuba balina information betubatutandikirakho kati gwe nebogamba saaliwo nali Masaka bagamba nti golowooza ku mbeera bwewagira byawo olowooza ani yakikoze ate nyinza okuba simanyi noofuna empiso y'omulwala ogamba ndowooza gundi tumukime tosobola babulwa because bo kasaba kuteeka mu database bo nga basirika tubadde twakavuma mutabani wa Nyanza okwekubya ekifaananyi ne Kagutta twagenze okulaba tuli mu kyaki ng'omukulu Bobi Wine atudde n'Empuga. It was intended kyabadde ku script side ki eya Bobi Wine it was intended kyali intended bulungi nnyo kyabadde intended to answer many questions ezibadde zibungesebwa yes Obote yes babadde ba answering questions dotisizo zenda bazogattanga system anti nkubuulidde kyabadde ku script tewali nsobi ne goza Bobi Wine bujja tafuna mukisa gutuula na Mpuuga simanyi lwaki teyamutudde lwaki bujja tatuula naye bagenza okutuula mu kyaki mu kyaki bagenza okutuulamu nga kyaki ekyali nkalu I don't know if you remember that ng'eno wakyali wakalu singa yabadde tayagala kutuula naye yabadde asoogera n'atuula eri balewadde space babadde bewa space ne wano wakati waabwe ne bantuddewo omuntu kyali kimala bumazi twagala kumanya kaama bye babadde banyumya ebyo tebikwatako tojja bisobola babadde boogera ku bintu byabwe wandekera ekintu nga kizitowa kiki kintu nga kizunga wagenda naki olina fayiro gye watwala fayiro zonna nazirekawo mwangoba nga mundaba ontegedde nze ngenda ofuluma geeti omwana yankebera bulungi yankyekera bulungi nnyo fayiro zonna nazireka ate eri yayero nga situgiraba nti empapula ezaalimu zonna nazireka mu yalwedi mumwamukebera nti ti ate twagiteeka mu ofisi ya Lubongo yati kati mugijja eyo yagirina njukira waliwo okumenya ofiisi waliwo okumenya ofiisi empapula zikyaliyo ezo anti kati bamubuuza olinako kopi kuba batumenya ebintu ebimu ne babigira olinayoko ku kopi olina kopi otuweeko kubanga empapula ezisinga muhozi yazitwala kekabadde mu lufu boogera ku bizinensi ebagatta politics ngufuna ontegedde because ekifaananyi ekyo bombi babadde bakifunamu
twogeze ekifaananyi ekifaananyi bombi babadde bakifunamu. Mpuga yabadde kimujja gyali. Tutandikire ku Mpuga. Mpuga yabadde akifunamu atya? Mpuga yabadde akifunamu ekintu kimu kyokka discussion ng'eno gye tulimu. Bobi Wine kubanga juu ya politics waffe yava dda mu ideology n'ayingira amawulire. Ontegedde politics waffe wa noise takyali kwa ideology wa noise. Who makes no more noise? Kyovola nti kati abayimbi be babeera ku kulaale. Luli edda bajjanga ne bannyonnyola kulaale. Kino tugenda kukola bwe tuti tulowooza bwe tuti laale neggwako nga tekuliko yadde omuyimbi ayimbye. Olwaleero abayimbi be basinga obungi kulaale. Endongo ekalakatwa. Endongo ekalakatwa ezo nga tuli ku kivulu. Oli najja nayogera eddakiika 3. Ayogera eddakiika ezi. Bannange twagala eggwanga lyaffe. Museveni oye! Museveni oye! Bazawo omuyimbi. Katuleetaani! N'abakalakata eddakiika 4. N'abavuga eddakiika 4. Because the politics we have today is a politics of vibe. Takyali wa ideology nti twogera ku issues eziyinza otwala eggwanga maaso. It's no longer that business. Kakati ono ye kiba kimukolera nti adda mawulire. Mpuga. Mpuga kati essaawa entumwogerako. Bobi Wine afunirawa? Bobi Wine ye afuna mu bingi. Ekisooka ajjawo discussion ebadde egenda mu maaso. Omanyi Bobi Wine baali bazimba ekintu ekyokugamba nti they don't tolerate anything from NRM. Nga tetutoleratinga anything oba weekonye ku NRM kasita tukulengera kakibe ekifaananyi ku mukolo. Abamu batuuka ne ku level egamba nti omukolo gulikaani sooka oleekinga olabe. Ndabako aba NRM bangi. Aye togendayo bajja kukuba ekifaananyi. Oli n'amaliriza nga tazze ku mukolo simply because kubaddeko wa NRM. Ontegedde oba omukolo gwe NRM ne bakubanga abantu be NRM kubali naye nga ate waliwo business koze ekyo kye baazimba. Ontegedde bo kye bakola ki? Kye baazimba kati mu kukizimba mu mbeera efaanana bwetyo. Embeera bwetyo bwe yagwadde nga tebamuvumye. Anti kye nkugamba nti kati embeera kati ye n'akifunamu nga tonna bagenda ku lwaki tebamuvumye. Ye n'akifuniramu wa awo nti kyajjeewo discussion ya gundi ya mutabani ne muganda we Nyanzi. Kuba abantu babadde batandise odimandinga Nyanzi agobwe mu kifo kyalimu. Babadde batandise okudimandinga agobwe. Lwaki tagobwa ate naye yalidde enguzi. Anti yeyo enguzi. Misuse of offices enguzi. Bakutuma kukunga ate tokunze n'abaana bo bakulemye okukunga okunga ki? Kunga Uganda. Kunga Uganda. Ekitegeeza omwana si muna Uganda. Lwaki wamukunga? Family eganya okungibwa. Lwaki family togikunze? Okyegedde? Of course sikikkiririzaamu nti yakoze yakola kikyamu omwana ne taata we. There is no problem of course. Naye nkugambe kiri kye baazimba ekya no tolerance. Bani abakizimba? Nupu yazimba ekintu. Wenenano wa NRM olidde. Wenkyaze wa NRM wali adda. Wenjogera ku nsobe za Nupu wali oli munyampi. Boss saundi wao. Isebo Obote. Wenkyaze wa NRM walya. Wenjogera ku nsobe za Nupu oli munyampi. Wenjogera ku principal. Kasajja gwe oli mbega. Oli mbega amangu ago. Kakati kye bazimba mu bantu bazimba nti Nupu tesobya, Nupu tegambwako, Nupu tebuulirwa. Kati ze sisobola kubeera n'abakulembeze nganze Samuel Kalungi Obote inadizinga yaffe. Sisobola kubeera mukulembeze atali ready kumpuliriza oyo taba wange. Tufaafagana bufaafagana kati oba lwaivu tufaafagane. Twesimbira amaggwa tutandise ogerinnyiramu ffeffe nnyini
batega land mine kati batandise zirinyamu kyobola nti Bobi Wine Ekifananyi Yabadde Akyetaga era Bobi Wine yesetinze tolowooza nti yabadde mistake nti kubuulidde nkugambye nze nalabye ebifaananyi omukisa gwe nnina nti nze I don't look at things the way you look oyingirira ddala munda ebifaananyi nabirabye nze omuntu gwe saagala bwe musanga atudde wano nze nvaawo n'otula katebe yes bwe ntyo bwe nkola era bwe mmanyi omuntu bw'alina okukola bw'abanga ddala kyayogera kituufu ekibi kiba nga tazannya bintu bya Napoleon ontegedde ng'azannya ebyaddala bwe ntyo bwe nkola ontegedde nkufuna nti nze tosa kuŋŋamba mbu baatutuuzizza batya emirundi mingi tugera mu kyaki mbu kyaki yeyakaseetinzaako tewali kyaki yakaseetinze tewali kyabaddewo this was on the script makati gani ati Bobi ye yakoze script ye kuvaawa kubeera ddala waka kubanga yabadde akimanyi mbu nagambye politics gwe tulimu kati bamuyita politics of news takyali politics of ideas politics of vibe otegedde Bobi Wine buli lwatabeera mu mawulire kiza problem ontegedde kati ku weekend eyo jjukira kamiliyoni yali azze yabadde yakakoma ng'abantu bonna bakamiliyoni oscrollinga ku TikTok wa kamiliyoni era si musanyufu tugenda mugendako anti teyawangaddeyo ate yawangadde ekifaananyi olwafulumye okyasobola okwogera ku kamiri nkozi yakomawo si Saturday ensi yonna nefa kugundi airport yonna neggalwa ekifaananyi kyafulumye Sande ku mazaalibwa gwe tomanyi kyekyabaddewo ku Sande ku mazaalibwa ekifaananyi nekijja olowooza kyasobola kamiliyoni ekikulu mmwe mulina ekizibu nze Bobi Wine gwendaba si mmwe gwe mulaba nze ndaba Bobi Wine oli badman dem kam nomna oli gwalooza okwambala esuuti yavaamu obubanda gladiator ayibukyalimu era we wali problem mwe mulowooza nti mudiringa na Bobi Wine fara ekyo eyo ensobi gye mukola nti mulowooza mudiringa na Bobi Wine fara buli kintu ekitambula mu nuupu Bobi Wine akiraba era buli kintu kyonna kyakola akikola akigenderedde tewali nsobi gyakola ensobi azikola mu kuba nti nsobi in the entire setup kubanga yazifunamu naye nga ye talowooza nti akola nsobi Bobi Wine azira okuba kati apulaninga ku exitinga politics anti zekubite kwaba gladiator gwe mmanyi ayinza okuba nga kyeyabala ye kituuse ku climax gwelindako kyekyali kivumye nnyo omwana ekyavumye omwana ze setup ze baakola nti bo baasooka ne basetinga kati jukira bano bawuma lukisekka they are not logical kuba bawuma lukisekka be batandika olutalo luvuma omwana they are not logical okyegedde bo batunuulidde kimu Bobi okyegedde kati Bobi ye nga tebaamugobye bandigambye nti Bobi Wine yave mu kibiina akola atudde ssebo ne bakuba n'obwama n'omusajja omusajja akolagana ne president ogambye akama kali kati akama kabadde kati fayire zimu ate tuziraba nazitumala oluli lumongo yaŋŋamba eri fayire eyajero mbu wagenda nadda saagenda nayo mukebere mu fayire ya red empapula ezamu zonna naziteka muki mu ya red namugamba nti naye kopi za gundi zokyalinako kubanga luli muhozi yajja natwala ebintu namenya ofisi natwala ebintu ebisinga obungi gundi yazitwala zonna koye naye yagitwala nti yagitwala agirina nolinako kopi namugamba ntowooza obewaka eyo ninayo kopi zanazimuwa kopi anazimuwa besisinkana ajja zimuwa kubanga jukira Bobi Wine yakola kamona kakato he's a king he's King Robert Wine he's King Robert Wine in his setup wawe yatugambye mbu ye Mandela we Uganda katate Mandela omanyi Mandela byakola South Africa yali bamubali olukwe ebibabonya South Africa byonna byava ku Mandela
ekyo nkikubulira wano abamanyi history bamusome buli kibonyabonya South Africa Mandela simanyi zino zigundi simanyi zino zaani simanyi zaani ezo zonna problem yava ku Mandela kitegeeza kati omuntu gwe tumugeregerenyako tumuveeko nedda mugeregerenyeko muli batuufu Bobi Wine agenda kuleeta wano ebizibu obimanyi gwe tomanyi oyo agenda kuleeta wano ebizibu ogenda bikakasa byaddala ye ate mwenna muli bakunenyezebwa si ye yekka kiki kye tutubagambye byonna mu byogedde kiki kye tutayogedde byonna mu byogedde tubiwulidde now that is not my business nze mbyogedde mbimaze totidde kukyayibwa ani nze bwonjagala ompaaki simanyi mbutotidde kukyayibwa nze kati ku level yange eriko okukyayibwa Obote woba tuwasobodde kutegeera nsobi ya mwana tobanga naye walya ensobi y'omwana yabaddewo teyabaddewo nsobi talina nsobi logical omwana talina nsobi yadde ziri offisi zasisinkanye ezi lwaki yatuula ne dikiteeta eri offisi gwe kimanyi nti omwana akolera gavumenti eyo offisi ya guild president e Makerere offisi ya gavumenti era esasulwa n'omusaala era gavumenti yesasula kuba eyo government university taata bino byonna yabadde abimanyi oba abimanyi oba tabimanyi yabadde abimanyi naye mwatugambye taata alekerawo okwogera mu buli wajjaayo kya anti kati musajja wattu waliwo new era of politics oteekeddwa omutegeera abeera ati ono politics gwe tulina ennaku zino nkugamba wa mawulire oteekeddwa kwogera kikukuumira maki mawulire so si idea kakati ye musajja wattu yagudde mu mbi z'abayaaye yagenza obbawulira abantu balowooza nti nno yagenza okugira yayokyeza kubanga bakola system kati ate system naye yamukutte nkufuna ontegedde omwana nakola atyo jukira bwe byetola bwe bidda ku taata Saabakunzi n'atakunga Saabakunzi n'akunga atyo famine n'atakunga agende tatuleetera bizibu akole ki kitegeeza kino ekifaananyi ekyazikizza bino biri byonna byafudde kyenkugamba gwotegeera mpola omukungu w'Emmengo n'atagenda kubuuza ku Nnaabagereka Bobi Wine ye n'agenda n'afukamira mu maaso ga Nnaabagereka anti kakati Bobi Wine alina emisango Emmengo olwana olwakoze emisango ewaka lwe lwegonze ennyo Bobi Wine yazze emisango Emmengo ate kabaka bulijjo bate babuuza kyagamba bwe bate babuuza ku Nnaabagereka bwe bate bamubuuzaako olina musanga awo mukyaki Bobi Wine bw'aba yagadde kubuuza ku Nnaabagereka akuba essimu bakola arrangement agenda amubuuzeeko mu lubiri ye musanze mukyaki anki nkugamba nsobi ki eri waawo tewali nsobi gye yakoze naye nkugambye omwana yenna bw'abeera ewaka nga nze abaana bange bwe ntuuka bwe nti ewaka ankulisaayo ennyo ntandika omubuuzaayo oke bwe bate balina musango tebakukulisaayo Daddy welcome back ali ku TV asigala ku TV ali ku simu asigala ku simu naye kalokalo naakwesibasibako yegonzagonza Daddy what have you brought Daddy welcome back akavera yagala okasitula ogenda okuyama miwanga amugamba oye naakweyogerezaako naye yakozedde emisango wano ontegedde nkufuna that is just a simple psychology omukungu bavuma dda kabaka ne bavuma Nnaabagereka ne bavuma gundi tiimu ye yennyini nga yeevuma aba Nuupu Nuupu yennyini yavuma kabaka neva ku kabaka nedda ku Nnaabagereka neva ku Nnaabagereka nedda ku gundi nedda ku Katikkiro olowooza tubyerabidde ffe tuli basajja Baganda abasirika nkufuna olowooza tubyerabidde ebyo bya mwaka guwedde byekugamba kabaka yabayiredde kwata video teziriiwo gye ziri ku internet nga ne Bobi Wine yennyini ku levo ye ng'agamba nange negase ku babanja kabaka nga be bavuma bawemula bakola biki ebyo tubyerabidde kati alina kufukamira ebyo bisuubire yabadde yeetonda omwana ng'akoze omusango ewaka yeeboolya okubaita kweboolya yeeboolya ati yefukamiza mbw abuuza it's more like katase
gezaako kakkanya mbeera tension ebeera awo jjukira omuntu gw'obadde ovumanga kati otudde wano atudde wali bimubuuza biri bye wali oyogera bimugambe wuuyo nga wali awo kyova olwanza abantu beŋŋambako sibasemberera twagala bibuuzo bingi because nja kubuuza ekibuuzo mbereza muntu gwe wakolako emisango anti kati ffe emisango gye tukola kugamba ku bantu muntu nze bbanga nali njogedde Bobi Wine na wali mpulireko bamuvumye oyogera mazima ne bagamba si mazima nze njogera kyendowooza anti nekyolowooza nakyo kikuviirako ogamba otunudde Bobi Wine mukamwa ye atunula mukamwa politics wakutunula mukamwa era ffe ekyatusumbuwa wano mu Buganda ekyatusumbuwa ye kabaka waffe okukkiriza yesimbewo okuba president emabega edda Muteesa kwesimba okuba president kyatuleeta ebizibu tobimanyi ng'Obuganda mutya okwogera ku kabaka tebamwogerako tebamulaba mukamwa Obote kamulabamu ye teyakwatayo na bukwasa kasajja ako n'ebyo ebiviri byako kagenda nekalaba kabaka mukamwa tomanyi kyetwawulira era katonolera erinnya lya Obote lyejjeeko so lyejjako lyeryange Obote lyeryange ye ekikumi kyazzeewa ekikumi bakiridde bakyeganye Obote towayiriza kati emyaka gyona gyobadde omulamu wali wuddeko nga bakkiriza sente ze batotte okuba parliament ali yagamba nazitutenezirya gojjeko katolo bwama negunda abasinga obungi bagamba tebaziridde ne Bobi Wine yazizaayo yali omubaka anti nkugamba tubalaba bale era kyekimufuula ow'enjawulo Bobi kyekimufuula ow'enjawulo abantu balina okukitegeera ti Bobi w'amaanyi era wanjawulo ekyo mulina okukitegeera musooka mukiteeke wali ebbali temutandika omanyi people mix up issues bwe balaba nga tuwogera betwogera people should not be woodwinked era ekyo ntera nnyo kibagamba nti temwesiriwaza oba kwewugulaza kulowooza nti Bobi Wine talina maanyi he's very powerful abantu bakikkiriza ekyo anti no abatamuwagira abamu tebakikkiriza bo balabanga atagalina alina amaanyi naye okuba n'amaanyi tekimala ekyo kyenjagala okulaga ekyo nkigamba abawagizi be abawagizi be bagenda nebalowooza nti amaanyi gokka kigakola ki kimala tegamala we need more than that I don't want you to think nti Obote tebalina maanyi nebaluwa Obote yakwata kabaka gwe Obote balina amaanyi ebyaddala ebya serious nebaluwa bafu omanye engeri gye bagendamu teyali nnungi bamutwala takkiriza nti bamutwala bakanda mugamba nti muzeeyi bamugamba tugendako jjinja wano bwe batuuka ejjinja bamugamba nti nedda muzeeyi tweyongerayo bwe batuuka mugundi eyiganga ne bajjamu uniform n'akakasa nti kati ŋŋenze n'afuuka lokomaani emundu bazirekaawo naye mmwe kwennyini aboogezi muyisaamu nnyo principle okulaga mbu amaanyi tagalina era ne mumukuba nze sikyogerangako era sirikyogera nakugamba nze ama community development expert ate that is another challenge gyensinza okufuna when people look at me they think I'm an analyst. I am not. I have interests. I am very straightforward to community development issues only. Saagala kumanya nze nkubuulira kyemmanyi with the principles and theories nekugamba wano kifu wano kituufu seetaga if you want me to give you my analysis ntwala eri emmanju nga siri mu kamera kubanga analysis yange olungi kuwa bubu just because analysis terina kyetugattako 10 kyaddawa ekikumi baakirya tebakizzaayo Yesu Kristo baakirya ababaka bakyeganye bababaka ababaka okyasobola okukeera ku makya n'ogamba nti omubaka kyayogedde kyategeeza oli mulalu kati ogenda kukakasiza wano nti ekikumi baakirya lindako amateeka gajje gali ge baagala okuleeta ojja otegeera mbu baakiri ojja kukakasa ejje gagenda oyitawo baasabye obujulizi bagambye
teri bujulizi kuba babaziwadde na mu cash. Leaders of opposition yo yayogera kanjwanjwa abe yali eri ebweru tamanyi bugundi yeyogeza. Mpulirize ebigambo bino. Sente za government teri azirya n'azirya. Nkufuna. Kyobona nafe abataziryangako bazituliisa ne tuzirya. Ozirya n'oguma nazo. Naye nga tewalya. Oguma nazo bawazirya. Buli ayogera eyo setup kanji kubuli setup eri bweti. Sente baziridde. Naye oli asobola kujja na signinga mbu saatutte. Kati ate yazimuwadde kuba yazimuwadde for another business. Tali ready kuveyo kugamba tajja kujja government nakuwadde. Tajja kukyogera ne bobo oyagala nnyo. N'ekyo kyawedde ezo baziridde. Tewali muka lwaki bagamba nti bazirya last year. Baziridde gwe. Kyenkugamba. Kyoka waliwo omukka watali muliro. Kyoka kizibu. Sente baziridde. Ate opposition bonera baalidde. Nkufuna. Era n'abano bawala bebawandiika abamu babadde just bali mu claiming nti bano ffe tetunafuna. Anti list bwefuluma nga baziwadde okubaleetera nga bamugamba owaayo. Ngo ate bano basayininga tebaafunye. Gundi teyaliwo luli naye tugenda mmuwa. Nti kale.